Mwabale kwe kuumira kumukutu kwa yagana nlefsel. Amanya nzisiga wa mwreshidi. Mbagana nyo na jemusinzi lukubanga mugoberera. Ayita ku namba iliyo wansoge na kubera ngo janjabibwa endwa dezuzo na wa manga. Katika akati, munda ange, lefsel bisinga atwasanga we ngombe gama nti omzadde ikatunda wokunsi. Bwa kuzala na kuteka kunsi, chechilabo chaba chasose okukuwa mubula mubo. Ntinebo okula, nebo fuka chi muonseeno, era sigala yewo mugaso okusinga ekyo ky'oli. Nero akubati waliwo abazadde abamu munanga bakusobera. Na kuzala, ate na abanga yafuse omugugu, ogw'okubona abonako. Tuba twagala nnyo okumanya. Lwaki mama, lwaki tata, ambonya abonya. Lwaki nkuze mbona abona ngati na ina abazadde. Ebe na mene bibuzo bibera wo, na inga ansa, oluse tuzina, abamba bera bafa, abalalanga, titumanyi uwajibali. Katwali wo, au mwana mulenzi, amanyikidwa nga Ronald Semakula. Ronald Semakula ono, sige manyage agaddala ne bamusuula mu mwala nga wannaku bbiri wetwogerera aweze emyaka egy'obukulu 15 ne bamusuula mu mwala nga wannaku bbiri bamusuulawo entebe saidi zaawo entebe we bamusuula mumwala era waliwo omukadde bambi yavudde mu bulamu bw'ensi abaddenga maama we era ye akuze nga amanyi nti ye maama we amanyikiddwa nga Anet Namirimu Ndawula myaka 65 wafiiridde yalonda omwana ono nga wannaku bbiri era yamulonda ng'aliko birth certificate ngaina birth certificate oliwe ya musula na musula yako ne birth certificate. Birth certificate yenu yalera ganti yazalibwa nga 16 omwezi ogwa November ogwa 11 12 momokaga. Eranga kira ganti no yazalibwa abazadde okuli Joseph Mochibi ne Prosi Wanyama. Eranga baberawe kahuku kulugudo olwentebe mu district eye Wakiso. Kati nonno omukadde ono yafudde era mu kufa omwana naberanga asigadde mu bbanga bwatyo waliwo muwala w'omugenzi amanyikiddwa nga Ruth Nabadda aberawo mulago yasobodde okubanga aleeta omwana ono kubanga omukadde wafiiridde bano babadde babeera kitigoma ku lwejjinja nga gye babeera ogambye yamulonda eri ntebe naye kati wafiiridde ng'abeera naye ekitigoma ku lwentebe omwana ono yatuula ekibiina eky'omusanvu bambi byatambula bubi kubanga tiyayita. Mubutayita, omukyala ono, Ruth Nabadda, mwala wa Anet Namirimu, omugenzi kati yalondo omwana ono. Yageze maso n'okubeera nga amufunira omulimu gwa kutambuza mmere awe kalerwe. Omwana ono, amanyege, bwe baamufuna oba we yamulonda yamutuuma amannya amalala era yamutuuma Isaac Katende ng'emannya ge yamutuuma Isaac Katende naye nga ku bipapula bye ebyobuzaali kuliko Ronald Semakula naye yo olw'okuba yamulonda munnange nasalawo muwa amannya agana mwanguira. Wetuogerera musajja wattu tamanyi maama we
tamanyi taatawe kubanga omukaddono byatandika okulwala nakamba omwana ono amazima namwe ekitufu sinza akuzaala nakulonda bulonzi bali bakusudde nange nenkulonda neesinze maama wo omwana we yategeerera paka nekati abazadde okuli Joseph Mochibi ne Prosi Wanyama bebali ku birth certificate abalaga nti nno bebazaala oba bebali bazadde b'oyo omwana sawa zino tebamanyikiddwako mayitire gaabwe tebamanyi wa gye bali naye ng'ate ye omwana waali omwana alekeddawo okusoma atambuza mmere kaleerwe kale bw'obanga omanyi ku mayitire g'abantu abo ababiri naawe omuzadde bw'owulira kwene emboozi bannange nfuba okulaba nga muvaayo omwana ono yeetaaga okubeerawo kwammwe omanyi osobola okubeerawo ng'omwana tomuwadde kingi olw'ensonga oba tolina naye okubeerawo n'amanya famire ye okubeerawo n'amanya ekika kye ekyo kiba ky'amakulu nnyo ekyo kiba kikulu nnyo ate kirina kinene kikimugattako omuntu asobola okubonaabona mu bulamu bw'ensi naye ng'abonaabona lwa butaba na kika ng'abonaabona lwa butaba na famire abaana ab'obuwala nga n'owoofuna omusajja ajja kubuuza ewammwe ye wa nga tomanyiiyo n'atandika okukozesa ya advantage olw'okuba tomanyi wammwe okukutulugunya so munnange yoyo omwana Isaac Katende gye baamutuuma naye ng'agagaaga ddala ye Ronald Semakula myaka 15 nze Sega Mulishidi.